Okay, the Sisters Code, nga bulijjo nasali wano eno, Namwera Nagawa. Nakanjako. Nakanjako bankima, tuli bazzukulu ba Mugema. Bingi bye tubawadde, mwebale nnyo, mwebale ddala okubiraba, ate bingi bye mukyebuuza ng'abantu, naye tuba tunyuma emboozi eza bulijjo, obulamu obwa bulijjo, bye tuyitamu bulijjo, bye twogerako si bipya, era namwe nsuubira mukola ki, mubeereyo nga mubiwuliriza, nga Babiraba. mubiraba. Babiraba Oba nako. otegeera? Babikola nako. Eh, babikola nako, otegeera? Kale byetwogera biba nga gyebiri, nga namwe mukola ki, mubitegeera bulungi. Kale olwaleero ngenda kusookera eno. Nga bulijjo Justin, era nina ekibuuziboozi, naye eyo neighbour yange gyembeera naye, era bino ebyawaka nga mubimanyi, linaaba ne bbaawe, naye nga bbaawe amububira, tamuganya kuvaako waka, tamuganyako wana essimu weevuga, ani oyo akubye n'apapa, biki biki biki. Kati waliwo olunaku lumu bambi nga mugamba, omanyi tugenda kutwaleko out munnange, nga tugenda out, obudde nga butukwata, atandika okukuba essimu, atawoza munnange jamu atukutte, ate simala nawerekeddeko gundi, twagenze bafiiriddwa, namwerekeddeko wabwe bafiiriddwa, naye nga yagenze mu kufiirwa ali mukati akubyemu mpale ebya out. Munne nga ate takomawo, bamusibiddeyo ebweru nga tawalampa ekikomera. Enseko bamusibiddeyo, bagambye omukozi toggulawo, toggulawo. Olwo nga mugamba kati nanze nkutuusiza, naye akoleki? Genda owolezeeyo. Outing ewedde. Out ewedde, buli omu awoza lulwe. Nze ngende nange mpoze ebyange, naye agenda awoza ebibye. Mune nga awalampa kikomera, naye muga naye kati oba okyawalampa, olaba bakuba endulu nti omubbi wuuno. Saawa nno nga mmeka? Nga 6. N'atandika bano baleero, ngenda sula, ngenda sulawa munnaye, ng'atuuka ng'akonkona, omusajja ng'agaana okuggulawo, agamba omanyi jantugenda ompolerezeko, nze sigenda kuwolereza nga tuli mu mpale, oba walimba ebirala, okitegeera? Oh, yeah. Yawaayo statement ndala. Ate nga ate nga mugenda tugenze mu birala. out, naye lwakuba nti era twali bakyala n'abakyala nebitwesanyusaamu, ng'abeera awo, ng'abeera awo, obudde nga bugenda, bamugulira ku 8, ng'ali kabalaza atudde, ng'alinga yasikaali. Teyabuuka kikomera. Yabuuka ekikomera n'atuula kabalaza. Eh. Okitegeera? N'abeera awo ng'omukozi tebaagala bamugulire. Nze olwagira mbi omwami nange owaayi kanziwulire omukyala wange ekintu kyange. Olwagira buli omu yakwata, ono omukazi yakwata mu kisenge ky'abaana, ono nadda eno, ne baawula. Kati ne bukya ku makya, nenga owaayi kaninde ebbaawe agende, mubuuze kiki ekibaddewo. N'agamba, "Ah, talina kye yanyeze, naye twayawudde isengo, nasula eno, omulala asula eri." Polira. Kati awo kye neebuuliza, omuntu we yandigenzeko out yandikomyewo sanga mmeka? Ye waba agenda out, fine, kituufu okwogera amazima ate n'okulimbamu oba? Anti kati oluusi oyinza okuba olina abakwano bo, butuufu oyagala mugende mwesanyuseemu, Ate nga nga bw'onoyogera amazima tebakukkiriza. bagenda kukugaana ng'olina Kitegeere. kulimba. Otegeera? Waliwo okulimba And, wekukuyisaawo. Aha. Mulimu okwogera amazima, mulimu n'okulimba. Naye nga ddala kyandibadde kyabuvunaanyizibwa oba kyandibadde kyabuntu okubanga omusajja agaana omukyala okugenda okwesanyusamu ne okwesanyusaamu ne banne? Banne. Kubanga tubirabyeko bingi, naddala ku basajja. Abasajja bo banyumirwa nnyo okwesanyusa ne basajja baabwe. Basaawa Ne basajja 4 bannaabwe. Tebalinaako budde, tebalinaako Mu lunaku. mupiira, baba Babeera basajja. Era nabo baba Ate besanyusa. nogutaba mupiira, eh? Abasajja basanga eyo like nga bali ku byabwe, Nga nga basajja banyumirwa. n'abasajja nga banyumirwa. Kaakati libeera fuga bbi, sikitegeera bulungi. Kiba kyekyo lwaki? Biba buba kiki? Aha. Ebiseera ebisinga kigatta ebintu bibiri. Lisobola okuba ebbuba, lisobola okuba effugabbi. Ah, omusajja olwokuba bw'aba nga yakuteeka waka, nowaba no teyakuteeka waka, nga oli just girlfriend oba boyfriend, akufugirayo. Yeah. Akufuga, and which is Afugirayo good. newuwo. Kambabeko mwe, kirungi nnyo, omuntu okuba nga alina partner, eh, naye nga balina amateeka kwe batambulira. Omuntu atalina principles naye tategerekeka, okitegeera? Eh, omuntu alina okubeera nga alina ebimufuga nga ki, ng'omuntu. Ate n'okubeera n'omuntu gwogamba nti Gw'otyatyamu. Mutya. Abantu like otya okuswala because of those people, oba okitegeera? Like obulamu buba butambula, Naye kibi nnyo okuba nti kambanyumizeeko nga nkyali mu bufumbo ewaffe, saawa 2 Nga tosala. Alina okuba nga ayingidde ennyumba. Nze nzijukira wano Tubijjukira. Misinde nema muli waka 12. Maneka ngende ng'emmotoka zivuganga maneka nzireyo waka. Emmotoka Bannange. nagivuganga mulalu. Naye kati nga nzivuganga mulalu. Okitegeera? Ng'atambulira ku mateeka bambi. Like twalinanga Kumi na mateeka. bbiri mmeka? Ne misa yennyini. Nga naye mwenyini 12 zirina kuba Ne waka. misa yennyini nga ssaawa 2 Waka. Alina okuba waka. Okitegeera? Kati gwe gwani? Kati awo kitegereka mwenna mubaki. Okitegeera? Naye wali okugamba gwe omukazi 2 nkwagala ka yange atuuka 6. Kati lindako. Kati natuukako 4. Bwe natuuka 4. Nali nyingira ye nga afuluma. Akubonereza. Buli lwokomawo 4 5. Ye Bw'oyingira? Bw'akusooka waka like ssaawa 2. Asooka okuyingira 12, yayingira 12. Kati bw'ayingira 12 ezo n'alinda gwe ssaawa 2. 3. Ne bw'otuuka 2 nga musamu eddakiika ejo. Ye ng'afuluma. Emu. Afuluma. Kati ye yalinga agenda wa? Ng'agenda mu lodge. Sente zaali zimutawaanya. Naye yalina ze yali ayonoona ezo. Namala nekyerealizinga nti aleka yabikolanga nga apa punishment. Akulumye, Otegeera. otereze mu ssaawa zo. Kati time came nembimanyi. Noga ngende bwe sitagende. Nemanyi ngamba okay sinze nenkomawo 6 gogenda kufuluma. Gwe weebake. Okitegeera? Kati natuka nekola ki? Nabimanyira. Like one time navuga emmotoka nali ntomedde omwana. Oli ku pressure ya kudda waka. Kudda waka. Osanga Otegeera? Like olinga mulalu buli kimu time. Ngamba bannange kiki kyo? Katuuke 6 nti ekimanyi ogenda. Otuuke ye agenda Tuuke afulume. 6 go. Ng'ofulume. Guys, afuluma n'atambula n'akola ki? N'agenda. Kati nga waliwo omuntu gw'atasobola kunnyonnyola. Mwe nasanze traffic. Jam, lwaki tewanyuse mangu? Otegeera, agwa lwaki tewanyuse ku 9? Nagamba naye really? Waba kigwa omuntu atawuliriza. Otegeera, kati so time neyatuuka nga newonyonnyola omuntu negamba kyo tekyalina meaning. Because ffenna tutambula, oba kitegeera, omuntu ogamba nti Ate kuba ngenda tukozesa kulwayoko. Olina okuba ensonga lwaki ogenda kulwayo, lwaki? Otegeera, then nekirala, gwe lwaki obukwata obudde wegala nzikiriza ekyoŋŋamba? Lwaki Nze nga tokkiriza bwankunnyonnyola tokola ki? Tokkiriza kyange. So awo neraba nga twawukanyeemukko. Oba kitegeera? Naye kaakati waliwo abantu abo kati ng'ebyammwe. Ogenda n'ogunywa. Ye oyingira mmeka, yakugamba mmeka? Ani? Tata w'abaana. Nze sinywa mwenge. Sinywa mwenge. Gamba abagunywa. Abagunywa. Kati ndikugwe kale, nawe oba tonywedde. Ogenda out, Ogenda ogenda out. Kati nze wemba ngenze out. Ate munenze njogera nnyo amazima kati. Tingenda out. Ne baani? N'emikwano gyange ne baganda bange. Okitegeera? Oba n'emikwano. Munadda mmeka, ha, wabula ebyokunyuma binyuma. Tosobola kumanya nti ogenda kudda ssaawa bwezi oti, naye we nkomera okugenda kukola ki? Ogenda okundabira. Agulawo. Nawe osulayo? Nyinza n'okuba ngenda kusulayo. Kati tusobola n'okusula wano. Bwe kiri. Hey. Naye kati tukize ng'omuntu tasuzeeyo. Nga tosuzeeyo obudde Tasuzeeyo. bukutte. Kati obudde bukutte ng'olina omuntu akufuga. Era budde kikobero lwakiri omusindeko kamezi ha tukyanyumirwa oba nkomawo mmeka. Okitegeera? Awo. Naaba ng'akimanyi Akanywa nti nga ate oba onyumirwa ki? Abo abasajja bwe batyo batono nnyo nti tukyanyumirwa. Tukyanyumirwa. Nga nze Waliwo nga nga munywa. tonywa, ng'onyumirwa n'ani nga N'abaana bannange. Nga bw'oba onywa. Ne Bw'oba bw'oba onywa. Onyumirwa n'ani? Tebaagala bannyonnyola. Ne bendi nabo. Baani? Emikwano oba eŋŋanda. Awo wakugambira sulirayo Ruth ddala. oyingira mmeka? Nga ngenze out. Bwe yali ng'akyalina omusajja ayingiranga mmeka? Kisinziira. Muyinza okuba mugenze vibe ekutteyo. Bw'eba ekutteyo mba nnyingira 10, 11. Mama kimu nnyingira bukya. Nnyingira bukya. Okuleka nga mbadde mu buno obugundigundi buno. Oyingira bukya? Naye outing zitandika onyuma ssaawa 6 7. Ate gwe Kati ate tulowooza gwe ng'otandika tokudda okunkubira essimu nti ate komawo ewaka. Mba nagenze out, mba nageze out. Nnyingira bukya. Nsulirayo dda. eka. Nga weevaako. Oba tolina ky'oŋŋamba. Ssaawa 7. Bitandika butandisi kunyuma nti ate ssaawa 7 nzira waka. Kirasi yasomye dda. Kirasi yasomye, munywa, muzinye, mubuusebuuse. Mukubye zi 180 esama. Muzi 180 esama zonna. Sama zonna muzigyeyo, zonna paka ku makya. Okuba zi 180 esama. Paka ku makya. Naye ekituufu kiri Mubufunze mukola muba nga abali ku zero waka. Gomanyi Exercise ebeerawo. Naye kati Abaana baba bayingira buyingizi saa 6 7, bayingirawo buyingizi. Vibe Gwe nga- zitandika. Vibe zitandika butandisi nti ate kati gwe ofuluma. Anti nga bagamba abakulu mugende, kati baana bato be bazzeewo. Oba kati abato be baba bafuluma, abakulu bagende, kuba abato be bafuga, abato bafuluma emisinde. Abakulu ne bakeesa. Abakulu ne bakeesa. Naye kati gwe eyo gy'obeera eno, oyagala okudda waka kukomiyisa biki biki, like gwoba olowooza ye omusajja ali kuki? Omusajja kati, omusajja oba wamugambye, kuba kati era weekend, ebiseera ebisinga weekend abantu ze batera okukyakalamu, oba wamugambye nga naye yakitegedde nti ndi wano, gwolaba nduddeyo, jangu onsange wenagambye wendi, olaba batonsangewo. Waba ye nga si muntu wa Nyinza out. okugamba oba ndiko wano Makindye. Mulimu Mulimu abasajja bayira nga bo Nga si wa- Ate Oyagala kati ntuule omusajja waka wabanga abeeraawo. si wa out, kitegeeza nninde waka Era nkomewo. ninda eh. Kubanga toli wa out. Kati singa avaayo nagamba, ah, nga bwe siri wakwenda mu outings ezo, naawe Naye era toteekeddwa. omala Naawe tojja n'omuyigiriza kugenda. ebiseera ebisinga. Ekimanyi bwe batandika, nze nagwe manyi mukwano gwange yayigiriza bbaawe, mutegedde jasi, omusajja tamanyi wadde oba Wabula ki, naye ki, nga ki. tusange wano Naye kati yakuba misinde. n'okuba Muliwa. omusajja atu yakuba muliwa, kakati tuli mu chill out misinde, kakati muliwa. Ate, Yamuyigiriza. Ayinza okuba Nange nkuyigiriza. No, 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 no. So tutunulye kino, waliwo omuntu okubanga life gy'olimu nga tabimanyi, ng'abyagala, naye nga abadde takoze ki. Aha, be Kati bangi. Ne wabeerawo bano abasajja nga naturally ye si yoyo, otegeera? Nga si weebyo. Nga si weebyo. Ye abeera Otegeera? waka. Oli bibyo naye akola ki? Naye ali bibyo. So ani Naye awasinga naabo bwe bati abo amaanyi? baba bazibuzibu Anti abo. baba bazibu, kyova ne buli omu ndowooza andifunye omuntu we Oli bibye, ali bakwatagana, eh. bibye. Woba Wena out tanywa mutamiivu out. muno. Kati ye aba alina ekirala kyatamiira. Newokubira awo music tasobola dde okwenyeenya, naye kati Newokubasama. Newokubasama ngaali awo tasobola dde okwenyeenya. Butuufu buli omu yandifunye omuntu we Watuuka mu bakwatagana. babidongo biki, yajja kwebaka. Ajja kwebaka gwomukonako. Naye abantu bwe batomanyi nti baba bazibu nnyo. Baba bazibu nnyo. Balina ebiseera ebisinga bo gye batamiirira. Mugamba kati Abo obona baba naze naye waaki. baloogi anti. Kati awo osangira nti bw'aba nga N'ate tabimanyi, tubeerayo eyo, nga tolina ate nakyokoze it is n'ekyo. you omukazi okuadjustinga n'ogamba nti ate nina kugwa omwami waagwa. Like kugenda obyesonyiwa mwami. byatayagala. Nzire waka. Nga mudda waka Tosobola kikola. Oba amanyira life ye bandala nnyo. Toyinza. Ate gwe gaawa Okola otya? omusajja agasazeewo, Nti kati si wa waka out, waka. muntu wa waka. Naye mune wabanga muno ebiseera ebisinga oluusi ng'omwagala ogondera amateeka ge, nogamba kanneesonyiwe. Kitegeeza oba osigadde kunyumira nga ogenzeko mu famire yammwe, ate Kwanjula emisana biki awo ebyo nomunyumirwa byawaka, amawo famire biki? Famire party, okitegeera? There is that life mugamba buli nga bwe mbagambye nti nasali bamwagala nga waka 2:00. Eh? Zibe 2. Ewaka bamanyi bategeeranga nogiba mikolo. Bagamba Gwe eva emikolo ngenda. gibako ngaobudde bukoze ki? Bukyatunula buti. Keka kaseera kewabangamu ngaomuntu omwagala, nga there is that love, because nze nzikiriza babeerawo love, tewa kitasoboka. Naye kati bagenkomawo Okitegeera? bweziti. Bintu byakukyakala ebyo biki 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 biki, nali mbyagala nnyo, naye omusajja teyali oyo. Teyali w'ebyo. Okitegeera? So nze nalina okukyusa nzire Odde ewuwe. Oba Ebyokukyakala kitegeera? obive. And nakikola nga sikakiddwa, kubanga omukwano gwakola ki? Waliwo. Trust me, omukwano gukendeera. Olabira ddala ng'akusembya. Owulira nga oyagala gwekola byowulira byokola ki, Byoyagala. tokyali kubiri. So, kubanga omwami simanyi biki biki, otegeera? So waliwo ebintu byetukola for love oba out of love, oba okitegeera? Kakati abakazi b'ennaku zino ebibbe tebakyabirinda. Anti kakati Babeera mu obirinda biduula. bakusasula mu birala. Okola tebaki oyinza okugira n'ogira bakusasula mu birala. Kyokola kati abantu tebakyali ku ebyo, oli agenda ne N'ekitambula gamba N'ekitambula. sirina budde sina. So this kwesanyusa, omuntu yalingidde essaawa zawulire Zaayagala. nga kiwedde. Wakooyera. Wakoyera oba osuzeeyo. Owulira ng'okooye, kale genda eka. Tekiriiko nti ono omukyala mufumbo, omukyala alina abaana. Nanti biba byakutegeeragana, era olinga wage bamutegeeragana n'omuntu omulimu n'oli olinga kyewaggula tayagala ate kumanya, ng'alinga yafuga kale omusajja. Wakomerawo kiba kyekyo, tolina kyogenda mugamba. Tolina Ye aba akomyewo kyomugamba. waka, kitegeera oyo naye gyali kati awo omuntu simanyi nakumanya oba Weyandyagalidde. Ate kati abantu bakowa ebyokwerumya banna, bino ebintu bya nsi. Bakowa ne stress. Obulamu, obulamu kati butono, newekuniza otya? Asobeera waka, stress nezikuluma, nezikutta, ate bwogendako mu bano nowulira nga wena olinga owuse, olina emirimu kale, ate bodde ewaka nekiddamu nekikunyiga buto. Oli agamba kanegendereko out nga newekuniza. Buno obulamu bwensi butono nnyo, buno obulamu butono nnyo bwe tuyina. Kati atodde mu kwerumya, ogenda kusanyukira mu ttaka? Nedda. Ah, nze ndeka munaaye, nabikoowa ebyo kati. Nabikoowa. Ebyokwelumya. Tekitegeeza gwe tukyali musajja ayinza kusobola kugamba nti bintu byawaka. Tuula waka, Ebyo lera ebyewaka, abaana. Tobisobola. Sikyabisobola ebyo. Wabikola, tewali kyewafunamu. Tewali kyenafunamu. Kudda mu kwerumya wenna wenna no. Hey! Ebintu byokwesanyusa. Ebintu Ebintu byagedde byokwesanyusa. okwesanyusa. Naye like waliwo abakazi bwe babawa freedom, that freedom okuba nga bakola bye baagala, sometimes nga nabagambye abakazi abategeera batono. Kati eyo gyosanga abakazi nga bakoze ensobi. Yes, nga obamuwa ebbeetu, ayitawo buyisi nagamba, "Eh, ate oba banzikiriza aŋŋende nantukumawo ze njagala, nensuleyo." Nasulayo olusooka n'oluddako. Waliwo Oluvaawo. abanywa ennyo ne bayitawo. Yes, nanywa nnyo n'ayitawo n'akola ati, ah. Ate abamu bajjamu n'emizezeze emirala. Naye nga bwe tudda okugamba nti buli muntu alina omuntu, like ogenza okwesanyusa ddala omuntu alina omuntu, on average bwe muba mutunuddemu, nga tujjawo kino ekyokugamba nti no 6:00 ebintu biba binyuma bunyumi. Eh? Nze wemba ngenze out, kasawo engenze okulaba bandi, kasitegoyo bati tuzira kugwa 6:00, mba nziruka misinde. Bwe biba tebinyumidde 5:00, mba nziruka misinde. Ruth yagambye ayingira 11 ne 12. So tukitwale nti ddala abaami bakkiriza abakyala okuba nga bagendako out. Mulowooza zandibadde ssaawa meka omuntu okugamba nti kati kanzire ewaka, nga tetukitutte nti nze oba nkomawo west oba nkomawo west? Eh, Naye esaawa entuufu nga odda nnyo zandibadde 6. 6. Nange mbadde ngenda ga 6. 6. Okomawo Ez'obuvunanyizibwa. 6:00. Sinakuwummula, omwami mulese wasanga ye yakulinze dda. Aya, ye ayagala yagala kweba. Pazi ogambe bakugamba batya? Mutu jangu twebake. Like omusajja ayagala kwebaka. Eh, budde batalina. Okitegeera? Bedtime, bedtime. Bedtime etuuse. Etuuse. Otegeera? Ate bw'oli Okyali mu mudongo. out. Otegeera? Those are the abo abasajja mugenda okusanga nga naye afunyeyo omuntu, Agamba, ate netudda mu complaininga. Kaŋŋende namugera essaawa ze watuukira. Ebiseera ebisinga nti nabo olumu baba balina nga taliiwo. Okimanyi, ebiseera ebisinga osanga abakazi ngamanyi bbaawe zadda. Nze namukwano gwange bbaawe ye eva dda 11. Katonda ye waaba atambudde nadda ku 8 oba ku 7. Omusajja ye eva ye 11 buli lunaku. Naye nga olaba 11 yeyeggulira. Anti kati Alina ebisumuluzo bye. Abaali ku Abakola. Abali mu kucakala. Okunywa kabiya buli Ayo buli lunaku. Oba wafumbirwa kyekyo. Eh, adda nange nina kumi gwe mmanyi. n'emu, neyeggulira geeti ye nayingiza Eh, nina gwe mmanyi, naye ate oyo gwe mmanyi alina abakazi kandabe. Kugambye Nina- nolulala tuba tuzunga eyo. Alina abakazi Tumugwako bana. twaweta buwesi. Ku 11. Misana nga alina yewe yeetulidde enywera kabiya. Tonna wange. Nange nina gwe 11 mmanyi buli lunaku. alina abakazi bana. Naye abaka Naye ayingira 9, 10. Bambi yawasa omuwala omuto n'azuukuka. n'atuuka ekiseera neyeetama. Oh, bambi. N'omugamba kakkana. Kati omugambe ekyoyo alina Naye sente. nga ekitwala oluusi abakazi out nga bali bokka ne bakomawo late, ebiseera ebisinga kiva na ku basajja neeyisa yaabwe. Kituufu. Omusajja ayinza okuba nga oluusi oyagamba nga tugendeko, ah, ah, mama ba sina sina N'abasajja okitegeera? Olumu tebaagala tambula n'abakazi baabwe, Eh, ate ne ab'ewaka. batwala, yes, abewa Kati omukazi agenda olaba, omukazi agenda olaba tomutwala out, ate gwe okomawo wenna nga ozze osanyuse oba onywedde bbiya, okomawo Badde late 8:00, 9. Kati n'abeera okuga nga alinga kiddofe kiri awo, n'agamba naye bannange bakyakala, banneiba bakyakala, nze kiki Nze kyo? kiki? Kitegeera? Nange Ate kangendeko omukazi olumu. sajja akomawo late ng'atamidde, naye kangendeko out. Okitegeera? Oluusi kiva ku basajja, mpisa yaabwe gye beeyisaamu eri abakazi Eri baabwe. abakyala baabwe. Yes, ene natukwesa nagamba omusajja ayingira 9, 8, naye nja ayingira 6. Anti abasajja balina kino abasinga nti bwafuna omukyala namusa namuteeka ewaka, eh, azadde abaana, kati Oba oyo okaddiye. Oyo akaddiye. Anti kyekidami olwo, kiddami kyakitadde awo. Azadde wali. Kiddami. Aha. Eh, alina So, kisanga awo afuna omuwala kukijjawo. omulala ye gwakyakaza. Tebakyandeka, okitegeera? Obulamu obwo sinange sikyabusobola. At least tubeerewo awaka ffenna, tumanye kino. Fena weetuli, bwe mutambule mwenna mugende. Okitegeera? Anti Anti z'entalo ezo. Abagenda Z'entalo. kwaki? Kunyinyonnyola. Anti z'entalo jamuyitako wefula. Ati abo bamutuuse kulwana. Omusanze mu bbaala, teyakututte. Omusanze wabula akaba talina ssente, kyokka gwe naawe omusanze muki mu bbaala. Awo obeera ajja binnyonnyola. Aye gwe oli mukubi, nkumanyi. Akwata ettaali. Abakuba engwala. Naye singa omusanga mutufu, okola ki? Ah, oyitako muyite n'ofuula nga tamulabye. Ate womuyitako, ye aba ayagala gye akwerage. Alabe oli nani. Oli naani. Bw'oba osobodde, osobola. Olamusiza ssebo. Namusiza sebo. N'oyitawo n'ogenda n'otuula. Awagambirawo ozongoberera. Tasobola, aba aswala. Bakalu nnyo. Abamu ne baba Bakalu. nabakolaononyako. Onoonyako kiwana, ani agambye nti ndi wano? Sente Naye nna, naye nno abaala talina bwezi. Baba bakalu nnyo, agambirawo ononyeewo kiwana. Abasajja mwasaza bbala nange ezo nabiwulirako, ebyo nabirabako. Oli yagamba mune saakulekedde sente mmere. Wano oyagala Okola ki? ki wano? Kati n'omukazi okwagala okulumya omuki omusajja Ng'okolawo ki? Yatuula butuuzi mu bbaala nga buli luyimba lwe bateekako wazina abasajja ne bajja ne ba Oli nawulira ng'afa. Olina ng'awulira afa. Kati waliwo yagala okukola kiyitiridde. Natandika okuba ekikonde. Nejja ewagattulula. Olwo ye ng'atudde naani? Bali bazina, naye nga bamanyi ebiyaye mu bbaala, ekinene kikwata omukazi. N'omukazi ne n'azina. balwawo, omukazi ye ngali Free. Omusajja ava eri gyatute akawala najja ajjako omusajja. Neweebuuza aba alumirirwa ki nga naye yatudde ne gundi. Okitegeera? Yamugamba nta Enta. Genda okola ebyo, nange nekakola ebyange. Tujja kwesanga eka. Okitegeera? So nagamba, bino ebintu nga bizibu nnyo. Ye aba akubulira nnyo nnyo nga Oyo akusuubira nti yamusobola. wano osobola okugjawo. Then kati neŋŋamba, oyo namuyambye amulabye mu bbaala. Like waliwo abakazi abalala bemmanyi, they are doing sex, nkyogere ntya, like baleeta abasajja awaka. Mu maka gaba Mu maka g'abasajja. Yeah. For sex, okitegeera? Babikola. So I was like, kakati ono singa asanze mukyala we, Like nga bakola sex, ng'afunye Omuvubuka, omusajja omuba omulala. omuvubuka, naawe ova eri oza osanga ono. Oh, yandikoze atya? Amutema. Ega amasigiri n'amazzi agokya gowulira. Like abasajja bakola ebintu ebyo, ndowooza abasajja batabagala bakyala baabwe, naye omusajja mukwatire ku mukazi Makange. Walukaga yabiraba muka omusajja, omusajja omuyangamba gwe nayagala muka omusajja mbu namutwalako mu hotel zawano, yagala okwata ekimala nanga kati buno bwezi tulina bukolera nga Nairobi, nga kwata omukazi nga mutwala nga Nairobi every end of the month. Agenze kusuubula. Bagenze kusobola, naye gwe mbu omusajja yanyumya nga nagamba nga njiva nako nengendako mu dinisa alingize. Bagamba omusajja anyuma, bakabasajja banyuma. Nga njivaako koze ki? Ah, kati gwe ndasa mwana muto nga mbeerawo wakati wakati nenjivaako. Nadda mu ddirisa. Ayimba kakayimba abasajja banyuma. Mbu like adde mu ddinisa alabe banange oba tewaliyo watulaba. Teri yabalaba. Yangamba muka omusajja, yangamba muka omusajja atwala obusente wange bwonna. Yamukuula. Yamuteekangamu Nga mu ssente. Era bakyagala. Like ng'abeera ku bunkenke oba kirya nga, naye nga newezirusa omukazi paka Nairobi, nga mbeera ngagamba basi era like ndi emabega. Naawe naye kyanyumira nga mungankivaako netunulako mu dirisa. Alaba bamuli mu gaka ekinene. Amulaba. Abasikuze abamanyi. Yeah, nga mwami olusi takola ki. Ye bambi aba talina nakyamanyi, abasekuze babamanyi. Tekiringa naffe ku bakazi. Kimanyi mujja waba akumanyi naye Anti nga nga gwe gwe- Gwe tomumanyi. Naye nga neebuuza ddala Muganjivaako. abasajja ekibagaza abakazi abafumbo. Kiki ffe ewaffe waliyo omusiraamu ayagala baka banne, naye lwe bamukwata bwe bati, gwe muzeegwe bamuwoomerwa kiki, naye like oba guba muze newe bamutanza. Gomba baka banne. Bamukwata ne bamusasuza, naye tava ku baka abasajja. Ye akanya gwasasula. Akanya kusasula. Musibya kati. Okitegeera? Abasajja. Naye sente zikuggwako kuba bana bawala batayaya. Yagala baka abasajja. Baka abasajja. Baka abasajja. Oba banyumamu Banyuma. ki? Be babeeramu ekyama. Banyumira. Banyuma. Naye like how tebasaba sente. Ogamba ebyayi byabwerere. Anti bbaawe abamutereeza, kati gwe muba mwesanyusayo sanyusa, bbaawe abamukolera buli kimu. Oh. Takaluubiriza. Mbadde manya nti bebabeera expensive ennyo. Hey. Naye nze mba musajja, sisobola kweterako obunkenke bwa muka musajja. Wabula bakutemerawo. Bakutema. Eh, eh. Naye nze neewuunya ebintu bwe bityo bitambula mu nsi, bannange. Nzivaako ko naddako mu dinisa. Nkugambe, agamba nga ngivaako, sinalawo okutegeera. Nadda mu dirisa gwe nga Mu nga ngivaako, sinalawo okutegeera kyavaako. Nagivaako nitulako mu dirisa, ndaba oba waliyo angoberedde. Waliyo amulaba. Neŋamba nedda, bannange, naye kogamba omusajja akunyumiza muka omusajja oli bwe yatwala sente ze. Eh, Eh? Leka tulina otambula, tugenda wala. Abakuba. Ate bano Buli abato. kintu akiteekamu ssente, buli kintu kiba kya bbeeyi, sugenda Okitegeera? wantwala isi we banaamusanga. Like okwerabisa nti njagadde ki, njagadde muka omusajja. Naye nga bino ebintu byokugamba nti nga bwogambye nti abakazi okwagala okugenda out, okola kutya, abasajja olwokuba embeera gye bakola ki, Gye bateekawo. gyebateekawo, oba kitegeera, netwebuuza ddala lwaki mwe muba temwetereeza, like nemugenda mwena out. Nga nno ne bw'omugamba ssebo, era ng'ayinza oteekawo ekibeerabeera. Ate mulimu akkiriza ogenda out nga yakuwa ebifo, eno togendangayo. Olina genda wano. Olina gendanga wano ewali abasajja bakwana, so nga ye gyabeera. Gyabeera. Eh, gye bali togendangayo. Eyo togendangayo. Eh, bakwana abantu be. Eyo totawaana, wali abayaaye Wali bangi. abayaaye. Tambuliranga side zeeyi gyatagenda ye tayagala. Eh, eyo ntubeera 2:00 bakuba n'obutayimbwa, kumbe byebifo bye. Kumbe byebifo bye. Nakutiisatiisa. Nakutiisatiisa. Nze munene nga waliwo ne obuto buno. Awo, eyo togenda, ekyo ekifo abaseegu nnyo, so nga wakasiba gwe webbirira n'ogendayo, amaaso gakuba kunyira, ogamba Eh, ekitegeeza bulijjo museegu. Nga kino ebyo bikyali awo, era byakwesanyusa. Ngaomusajja nagamba sikusanga nga mu sauna. Gye mbadde ndeeta, gye mbadde ndeetera sauna. Sikusanga, era olunaku lwendiwulira nti ogenze mu sauna, Wano ewange wano todda. todda. Konze waliyo ki? Nawe oba oyagala ogende olabe waliyo ki. Massage, Mr yali wano nagamba njagala ogenda massage, nemugamba, "Eh, agendako massage wano e Kampala?" Ebyo bireke, kazikole massage wadde sibimanyi, nayigirako gwe. Nemugamba ngenda bikola. Wafudde wa massage. Omwami namugamba ngenda kukola massage. Ate munange omukola, ate muli Aba mukazi. tayagala bibyo, abe ayagala eri. I was ready. Era banaye, buli mwe bakazi mu abali eyo, buli mukazi ayige ebyo ebintu, simanyi bya Ah, naye nze massage mukola. Ayige okukola, simanyi bya scrubbing, biki biki ebyo. Ekiri mu massage, Sauna. ekiri mu sauna, omwami oyo tagendanga mu sauna n'akomawo n'osaba sex, kubanga sex ajja kubeera mumaze dda. Mu sauna. Mu sauna. Gwereeyo. Omusajja tagendanga mu sauna n'akomawo waka n'osaba sex. Aba yammaze dda. Temugamba busaabagamba, aba yamumaze dda. N'abakazi Asooka n'agendayo. Anti era omusajja era ajola Ate- n'abakazi be babeerayo eri, bakazi nabasajja. Nkugambe, ogenda okutya n'omuntu. Aliko sente. Bwamufuna omuntu, eh, eri munda nga muyingira, anti bwe wabeerayo enzikiza. Massage aliko ne sente, waliwo ono bino ebyawano newabawo nti after massage you do sex, buli biriko sente. Hey! Kati eh, Like, Anti wabeerayo ebbeeyi buli Aha. massage n'ebbeeyi, bw'omala massage wali Abalamuzi eri mmeka, biki. Okwata massage extra. Okwata massage extra. Massage extra gye tubali okwata ebinyarwanda byebisinga obungi, si ekyo fiiki binyarwanda. Beesiba ebireesu. Beesiba ebireesu birera akabira nokaba tekanyenya enokamusika kanyenye. Kyokka watuuka kubalabyeko agamba yono gwenyingira naye obeera yinzikiza bw'oba tomukutte ku mukono akubulako, osobola okukozesa oli gwe bakozeseza edda. Kuga babeereyo mu nzikiza nga betegedde, waba tewamunywezezza bulungi. Oyinza okukwata omulala. Massage. Lwaki bateekayo enzikiriza? Munnange, bw'oba ng'oyingidde tomukutte, osobola okukwatamu omulala, ate nono gwotutte ne bamukwata. Ate tebanyega. Kati kitegeeza gw'okutta onywereza ddala bw'oti kaakati kati watya nga gw'okutte ogudde ku buli atandika okukola massage, engalo nazikuggyako, ate gwe bakusida ye n'akutandika n'olowooza gwe wakutte yoyo nga yoyo. Nga yoyo atya? Ati ngoyo gwosigala naye. Ng'osigala naye oli nga yagenze. Kati bwakumaliza bino byonna, olwo sex etandika. Oli wameka? 20,000. Ah, asobola kugamba 5. Eh, tonsaliddeeko, naye kale tugendereko 5, 5. After massage goje aba sauna gojiridde, you go for sex. Abasajja baveeyo nga sex awedde. Abo abawala babalina ne condoms, okitegeera? Eno mu massage, by the way, nalako ne massage rooms, eh? Bo nga batekayo condoms. Ate baba bamanyi ekiddako. Nga gwe tekikulinda nti gwe ojje n'obupiira, okitegeera? Obeera omanyi ki ekigenda muki mu maaso. Kati omusajja wo tagenda mu sauna nakomawo n'omusaba sex, just no kiwedde. Mulinde enkya. Mulinde enkya. Ate noba omuwerekera. Anti era tebajja kukkirizaayo. Okitegeera? Eh. Kyova olaba nze neesawunira. Fiiki mubikola. Simon. Fiiki Sauna. mubimanyi. Nze totomera na musajja agenda mu sauna. Eh, sibisobola ebyo. Fiiki. Wabale nnyo nga nawe bakwatire. Bakwatireyo. Bino ebintu birala nnyo wano eno. Kati kwegamba omusajja yandigenze yekka mu sauna n'omukazi n'agenda yekka, oba omukazi togenda? Babiveeko. Bekolera Okuleka sauna steam. eyaabwe ewaka. Ewaka. Eh, Okuleka steam. Byonna. Byonna byebimu. Byebimu. Byonna byebimu. Naye steam osobola okutuulayo nebbaawo. Ne mu sauna era tekigaana, naye kati nzikiza baba baddeeko ettaala biki. Oh, eh, kati kakunyumize eyo musimanyi mu sauna za simanyi biki biki, era omusajja teyali talemedde mu Munyarwanda. Ekiki? Ekyali mu sauna. Jjukira, wabeera wakola ki? Ekiki? Wabeera like wabuguma, otegeera, eh? Kaakati bwe mukola ebintu ebyo mina kukola speed speed, eh? Muve mu eri ebbugumu, bannange bali balemeramu. Eh? Oba ekyali mu sauna. Ekyali. Abantu bonna babagoba. Bo ne basigalamu. Maama, bannange, ekyali muli. Jjukira to akasimu bakola batya okuba akasimu bajje babataase? Ng'olinda Jjukira obwafulume. weyambudde edda ziri eri essimu. Gaawa ogambye ekyali mu sauna. Buli omu yajja neyerolera. Abasajja tebaggwa n'abakazi tebaggwa. N'abakazi Sauna. tebaggwa. Abasajja Osege. n'abakazi. Abantu lwaki Abanyarwanda bettanira nnyo ebyebi? That is what they do. Bajja bava eri ne bajja wano kwetunda. Kyokka ewaabwe tebabikolerayo. Buseegu, baseegu. Naye ffe wano Bambi one banafu nnyo, tebayagala Tebasobola kakalukana. kukola. Era si bagala. Okitegeera? Baagala ebyo wadde nga bakyafu kyafu. Business Nandibadde tebasobola. musajja sandyagadde mukazi Munyarwanda. Anti kati bo Okujjako abakoleddeko wano mu Kampala, era nga nabo olaba obuyonjo bwabwe bwakufoosinga. Bafosinga. Otegeera? N'abakuliddeko muno naye era Bala. banafu era. N'okukola tebasobola. Babeera balungi ku face, naye Beeru. munda banaye nze nenyinyala, oba okitegeera? Eh, just abasajja mukubanga banonya water, naye nga n'abalala they have, okitegeera? Naye nga sauna Bagala kiri. Ah, naye Njagala. nandibadde njagala water, njagala water ennyonjo. Second, I need safe water. Mwe nandibadde musajja, otegeera? Ye naye byebyo bintu byakwesanyusa. Kati abasajja nabo batambula bokka ne bagamba bagende besanyusize mu sauna. Sauna. Naffe ate Massage. bwe tusalawo okutambula tugende twesanyuse ewaffe, ate ne Ate ffe babeera nga awo. tetulimu ebyo olumu. Byebyo bino bye tubaleetedde olwaleero. Owa agenda mu sauna oba tagenda? Hey! Nkubuulidde Owa ekiriyo. oba Ojja otubuulire. Mbabuulidde ekibeerayo. Basajja mmwe, nnimba oba? Ate mwe abakyala kyekifo eyo. Waliwo yagenda ye nga tabitegeera, yagamba omuwala yankwata, omuwala nze nga sibitegeera, naye nga ndaba abantu, you know, Mulimu n'omulala nga yagenda. tabimanyi. Mulimu n'omulala yagenda, naye ng'amanyi ayingira nangoye ze. Bakatamuga weyambule. Nyabo, jangu oyambule, nti a nedda, ngenda nga bwe nkyawe eno tewagendayo ngoye, n'akalambira paka yayingira, yagenda ovayo yonna nga N'abasajja abavuka bwe batyo bakozesa abakazi nga bagenze mu sauna. Ba smart wire bali eyo, be bakola scrub, simanyi be bakola massage, ba smart wire mwe. Osobola okwerondera kola. Eri nsi ndala wamma, nze Nsi ndala wamma. kambabuulire, oba kitegera Bagendeyo nga sex bakimanyi. ebeera eyo. Mugendeyo nga mukimanyi, abantu bamwe bagendayo nga mukimanyi kino kyebakolayo kyekino. Ntegeera. Abamwe bagendayo, abasajja kazi okyalina. Nze owange mukola massage, mwekolera. Mpozi Mpozi nga yebba yekka nga sitegedde, naye mukola massage. Ojja bikola lwampaka. Okay, kati oba olunaku olwaleero ate tusekane mu bitundu ebirala binaabizeeko n'ebyo twogerako bya bulijjo. Bya bulijjo. Nassali ne ba sisters, mubeere bulungi. Alaba.